monaku esa weno tulikusimbula tujja Busoga tujja Kamuli. This is just to inform all our friends, fans, and waluna amateeka agafuga police nagoge ino kubanga egoberera ogwaffe tugukoze era nzinga zake ndi aweya nti twawandikira police era police negamba kimuffe tugoberera amateeka era getugoberedde nga tutanse n'okubanga tujitegeezaako tutegeezaako butegeeza tetufina kufuna right kuva eri police naye iyo bwe besazeewo etandika okubanga egenda mu media etandika okubanga egenda ku social media egenze mu mawulire egenze mu biki addressing a press other than writing to us formally nti zine ensonga ze ziriwo bwe zine bwe ziti police teyatuwandikiddeko baluwa yonna ntongole ng'etuyimiriza okukola emirimu gyaffe ate tumanyi nti buli kye tukola tuli mu kikola mateeka ng'era bw'olaba ebibiina ebirala ne ttiimu endala batambula abakikola mateeka olaba ni muhoozi atakikola mateeka naye atambula so buli omuntu atambula buli kye tukola tukikolera mateeka so tusuubira nti poliisi ejja kuuma amateeka ate ereme kubeera mmenyi y'amateeka yo kennyini bwetusuubira bwetwandisuubidde bwetwandyagadde kuba amateeka bwe galagira naye obanga balowooza nti abala balina okutambula tulaba aba FDC batambula aba Dr. Kizabesi gyatambula tulaba muhoozi n'ebintu bye babitambuza buli wamu tulaba basigadde bonna bonna batambula n'enaremu yennyini nyini ebadde etambuza bidrive byazo nga teri abakwatako so kati ffe balowooza nti basobola tusitoopinga bali tutiisatiisa nga baagala tutiisatiisa tetugenda kutya tutambula olwaleero era tumanyi ebibataddeyo bibata deployments bakoze tukimanyi badde bazikola bulijjo wama ekamuli tujja yonna bye boogera ffe tuli mu kkubo tujja nti tusimbula abaddewo awakana ye ffe boolaba wano tuganye yali etukkirizaako ddi tetukkirizangako era buli kye tukola tukikola ku lwaffe so ab'e Kamuli mubeere stand by tujja mudakiika ntono nnyo tubatuukako yamani. Uganda mbagamba ebigambo bino twebereremu bino si muzannyo bavubuka bannange mwe mulina okuza Uganda obujja